Mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda Life Cell. Amanya nzisi gawamu reshiti. Banange, nzisi manchi chijirimu. Abantu bagaba gabulura. Ate nsi wetu tuwala. Simanyiyo. Akatika akati, waliwo omuwala. Yageze maso n'okubanga twaliwa mu kkooti. Muise muwala. Olw'ensonga nti kitaawe yamututte mu kkooti. Abeera muwala we. Kati Susan Namuddu Lule olwo nga mutuuze waawe n'akulabye ku 7th Day Village. Ono kitaawe James Michael Lule yagenda maso n'okubanga amuwa ettaka mu 2012. Bwamalirizo muwa mu ettaka mu 2012 nga omanyi nti ettaka tebaligaba mu bigambo, ettaka baligaba mu buwandiike. Obuwandiike bukuyambako okulagayo ng'obujulizi singa wabeerawo ttagali yenayinayina abeerazeewo. Kati ono yamugamba taata, mpandiikira ekipapula ekiraga nti yina ettaka ndiinako obwannannyini nsobole okubanga ngenda mu Positive Bank ate bampoleyo akasente. Ono taata we yamuwandiikira ekipapula era bwato n'agenda mu Positive Bank n'afuna looni ya bukadde 40. Mukumuwola obukadde 40 zino zamuyambako okuzimbamu emizigo gya mirundi 3. Buli muzigo omupangisa abadde amuwa emitwalo 3, kitegeeza emizigo 3 gy'emitwalo 9. Era agenda maso n'okubanga agamba nti ku zino ssente zibadde zimuweebwa abadde atoolako ezimu n'asasula looni ate endala n'aziwa kitaawe singa aba ayinayo kye yeetaaga. Ng'agamba nze bannange sibadde nakyemalira, taata mbadde muwa kasente kaneno kenzija muzine nyumba. Naye ate kinneewunyisiza okubanga mu mbeera bweti agenze maso n'okubanga aneefulira. Futi poloti eno eri wakati wa futi anamwemu n'asatumunnya. Bwe nkugamba futi anamwemu n'asatumunnya teweewuunya. Ettaka lye nankula banne mulimanyi. Liba lya ttunzi ate nga liri katale. Kati taata agamba nze n'oyo mwana simumanyi mu baana bange, kyokka ye omwana alumiriza agamba ndi second born mu baana ba taata. Yatuzaala abaana 5, nze wakubiri. Anneegaana atya? Lwaki yasobola kunneegaana nga nkyali muto? Lwaki anneegaana kati? Yampa erinnya lya Lule ate era n'antuuma Namuddu okulagira ddala nti nno ndi mwana we. Kati talina kwewussa, alina okugenda maaso n'okubanga akkiriza. Agamba nti just baafunyemu obutakkaanya kuba bulijjo abadde nga bakwatagana bulungi nnyo. Naye n'obutakkaanya obwabaddewo obutonotono, munnange taata we yagenzedde maaso n'okubanga agenda mu kkooti n'agamba neetaaga ebyange, saagala kumbuulira, saagala akummanyiira. Nonno kati awo wakati mu kuwaabaamu kkooti ya LDC, mukikazi watu yagenze maaso n'okubanga addukire wa senga wamanyikiddwa nga Christine Kiganda. Namwe munansenga, taata neefuulidde agamba si yanzaala ate era angoba ne ku ttaka. Empapula nziina eziraga nti nno yampa mbulamu, nziina eziraga nti nno yampa yeeyagalidde, teri n'omu yamukaka naye ate kati ayagala kunneefuulira. Sengaawe yamugamba ekimu munnange, genda weetondere kitaawo, nze sina kye nnyinza kukuyamba mwezi ensonga. Ettaka lyoli kati ate nze siyinza kumusalirawo ki kyayagala. Kati taata yagenze maaso n'okubanga ennyumba aziwamba era baneeno n'ateekako n'abateekeddwa okuzisolooza abalala. Kati Namuddu akyalaja n'agamba bannange munnyambe, nsaba yenayinayina gwe kikutteko agenze maaso n'okubanga nnyamba kubanga mulooni gye nafuna mu bbanka ya Post bambi bakyamubanja obukadde 15. Agamba asobeddwa tamanyi ssente gy'agenda kuzijja ezinaasasula looni eyo gye yajjayo. Agamba munnyambe amuntaase, taata yeefudde naye ng'ate nina empapula. Ye taata agamba sigaanye namuwandiikira n'agenda n'afuna looni mu bbanka naye nze simuwaawo ku ttaka lyange. Yakozesa lukujjukujju okulowooza nti ettaka lirye. Nze namuwandiikira bagende bamuwe ssente naye saamuwandiikira nti muwadde. Kale bw'obitunuulire byonna tebitegeerekeka. Omuntu gw'owa ettaka mu 2012 bwe kiba nga mu 2022
awolabye nti nno awali tewamuwa mu bujjuvu kitegeeza mulina okwetereza n'omwana mu kifo ky'okugerera waggulu genda maaso n'okubanga osinkana kitaawo munonye engeri gye mukwataganamu mu mbeera bwetu kale nze Sega wa Murshid mu mawulire amalala nyongera okujjukiza abantu mwenna bannange mugende maaso n'okubanga mukozesa obuntu bulamu mu buli kintu kye mugenda maaso n'okubanga mukola olw'ensonga waliwo omuvubuka oba omusajja yagenze maaso n'okubanga asindikibwa eruzira lwakulya mmere na kwebaka ate n'agaana okusasula musajja mukulu ono ye Joseph Mugume oluusi yeyita Ramcho yagenze maaso n'okubanga ayingira oteremu n'alya bulungi nnyo n'asolobeza ate era n'amaliriza n'abuyiwa oba neyebaka ono yaloopeddwa mu kkooti ya LDC awe Makerere era wansi w'omulamuzi amanyikiddwa nga Martins Kiria ono yagenze maaso n'okubanga amusomera emisango omuli egy'okutwala ebyamaguzi mu lukujjukujju ndowooza kitegeeza alina okugenda maaso n'okubanga awuza annyonnyole ani yamuwa emmere ate era lwaki teyasasula kati ono ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwa November okutuuka nga bbiri omwezi ogwa December kigambibwa awo emulago ku Camp David ono yagenda maaso n'okubanga agenda awa ewa Judith Natulinda n'agenda maaso n'okubanga bamuwa emmere gyagenda maaso n'okuba oba gyatagenda maaso nakubanga asasula ono bamukukunula kyankwanzi ndowooza gye yali agenze okwekukuma era ne bamusimba mu maaso g'omulamuzi kale embeera bw'etyo bwekyali sayidi eyo nze Sega wa Murshid.